يا الله اديني. نبي صلى الله عليه وسلم حديث لا يتغانتي اليض بهذا الجلال والاكرام ميكوات نيوكلي نيدو يا ذا الجلال والاكرام مولين يا الله الدلدني الحي القيوم الحي اي قيوم مكورين اليوم قلت يا حي يا قيوم ورزقني سبع الله قبيلي يا حي يا قيوم برحمتك استغيث الحي القيوم نيرين يدلا الرب يا رب العالمين نولي سونغي تكوزي سي اكسابيرين يا الله ومسمو قواما نيغا الله نجابو تونغولا جيبو جيو ماسو نيتو نيونيولا nga tulaganti okusabisa erinnya lya Allah eddene al-Mannan al-Ahad as-Samad geegamu kumanyaga Allah machi amanene ngera betwaga nyonyola omurundi ogwayita lero njagala kutandikira ku kifo ekirala addu'a fi thuluth al-akhir min al-layli sabangako ngobudde bunatera okukya الثلث الأخير من الليل كمو يتوك ساتو يتسيمبا يوم وچيرو ونو كتاني كلا كساوة مويندا ساوة كومي كومي نيمو جالي بادة چامكز ومسيرا مويمامبي وكسالي رغفجيري نغالي كبراد نغواني سيكي ميكوني ري الله نوبة تتسا ويزوزنا كالي تيبا مواكا سيرا وعنت في الثلث الأخير من الليل ولمبود يشمو يشوك ساتو يشسيمبا يشرو ويوغيراني الله وبدكي ككومي وبابيدي وباساتو وبانيس في الساعة ستوندو تشساعة وانغو سبكو الله مبودو يشتو يبا سنبوشا تشيشي ekikweba sani bucha chichi olina garanti ichi atenga tuli betavu hata ni oba tuli mwetavu waluwe bintu bingi bitwetaagi soko ogera ni Allah kasera ako ka mikisa kabei Allah yakalaira mu Qur'ani na katenda ko basahaba bakakozesa ne bakagabulu ne bakagobolola mu imigase egikalimu kanu kadira min al-layli ما يهجؤون الله ناغانت وبالاسحار هم الله نابت ناغانت والمستغفرين بالاسحار كسرا كوكام كيسانيو كبي زيرانيو نيو كوبيرا نابا تشالا بتولينا وكانغا بانيف روبوتا زوكو كابو موي كوبيرا غامولينا تشي موي زيريو موبيلي tebaba ninyo obuta kuba mese chiro tebanyiga naye mukyala ki akunyigira obuta situka ko mukaseera ko kusaba ku Allah nanga ne ejjuma wabaki niwe bakane bucya mukiseera kino kyetulimu ekyebbeeyi n'otazuka ko kusaba Allah naye baba banyivu nga temuzukuse kweza bideri mubiri kiwomereze ekyo kya kiseera sibwe kiri era namu aba mukibasuza mukola ki mukanula amaaso niye amaaso mugakanula ko ddi nga musaba Allah mukaseera ako addu'a fi thuluth al-akhir min al-layl edduwa y'okusaba mu kiro ekisembayo athuluth al-akhir kimwe ekyokusatu kisembayo ng'obudde bunaatera okukya dduwa ya mugaso magezi genkuwa kozesa akaseera ako kabeeyi mu birago ebyebbeeyi byako kwe kukkiramu kwa Allah buli kiro omunene nannyini nsi yakka amala ebizibu bya buli kintu agaggawaza buli gw'aba ayagadde akka mu kaseera ako senga bakugamba nti President Museveni ayita ku luguudo wano naye buli waayitawo agaba ssente waliwo mumu asobola obutatuulawo
waluwa inzo kubulao ni waga buluwa itawano agaba send buluwa itawa agaba send edoge inokula abantu nga bamukozechi bamtezi furwachi tetuwe na mkaseira ku ngatuogira ni Allah kumusaba ekitundu ekimu ekisembayo ekyekiro mu budde mukiramu omulezi w'ensi eno mukiramu omulezi w'eggulu n'ensi nannyini nsi omugagga atakendeera mu mawanika ge Allah kyava nabi sallallahu alaihi wasallam yatutegeeza mu hadisi ya Abi Hurairah nti yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli layla ila samai dunya akka Allah kuggulu erisooka kunsikuno hatta yabuka thuluthu layli al-akhir fakalu tutuka mchitundu ako mukaseera akakasembayo fayakulu man yad'uni Allah tubuza ani ansaba ayagala okumwanukula ani asaba fa astajibu lahu yanukule kyansaba man yas'aluni fa utiyahu ani asaba muwe Mani yastagfiruni fa akfir lahu ani asaba okumusonyiwa musonyiwe kale ne bobe ebyedduniya oli bulungi noba nga tolinayo zambi lyosobola kwegayiriramu Allah kusonyiwa libulayo wagoli clean tolina nsobi sente weziri moto kaweziri osula mu lubiri naye nga oli clean eri Allah tolina zambi kali nwali badde ebyedduniya oli bulungi naye byakhira bisabani bisabe Allah subhanahu wa ta'ala omusabe ekifo ekirala addua fi sujud okusaba Allah nga tuli kuki ku sujud sujud yetegeeza ye sujud ye swala so si sujud ate abantu ze bakola ezimu nga ziri bweru wa swala oli abeera awo ali bweru wa swala n'akutama wansi omutwe n'asaba sabira mu swala njja kulambulula omusomo ogweyawudde ku kigambo ky'okusaba mu lulimi oluki mu lulimi ez'enjawulo mu swala abamanyi banzi bazze bakyogerako oluusi ne kibuzaabuza abasaaze n'abasiraamu kigambo ky'okusaba mu lulimi oluganda muki mu swala tujja tunula ebigambo by'abamanyi engeri gye batanyamu ensonga eyo tebagita buti nti kola by'oyagala waliwo ebiteekeddwa okubeera nga bigobererwa ku muntu ki asabira mu swala ng'asabiramu olulimi oluki oluganda tujja kirambulula biiznillah nga tutunuulira ebigambo by'abamanyi abaatukulembera mu kutegeera eddiini eno naye addua'u fi sujud mu bimu ebyanukulirwamu edduwa ye muntu ng'atadde omutwe gwe wansi ng'ali ku sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam yagantu wa amma sujud fajtahidu fi du'a. Bwe mubeera ku sujud fajtahidu fi du'a. Muyitirize nnyo okusaba Allah. Fakaminu an yustajaba lakum. Allah ajja kubaanukula. Fakaminu an yustajaba lakum. Allah baagenda kubaanukula. Muntu bw'aba atadde omutwe wansi ali musala naddala nga alina edduwa al ma'thur ezaggibwa ku nabbi amanyuzi saba bulungi mu lulimi oluwalabu falyukthiru fiha aziyitirizeemu nnyo zisabiramu nnyo Allah ayitirize nnyo okuzisabisaani okuzisabisa Allah Allah ajja kwanukula biiznillah naye omuntu n'ava mu swala nga tasabye wabula ali ku kimu subhana rabbi al ala subhana rabbi al ala subhana rabbi al-ala chuka sabira musala nga doli kusujudi mukifecho kya bei fakaminu ayustajaba lakum Allah baanukula awanukulira awo nye dua nabi yagante akrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid omuntu wasinga okusemberera ennyo nga okubanga ali closed nnyo ne Allah nga avunnami wa amma sujud fa akthiru min ad-du'a nabinaga we mufunanga chance egenda ku sujud bwe muvunnamanga muyitirize nnyo kola ki okusaba Allah subhanahu wa ta'ala neddua rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ne kulema
ni rabbi gafili walwaldaya nayo neekulema bane tuyitirize nnyo okusabiraawo edduwa kusaba Allah okusaasira okuwejjana kukingiriza omuliro okuwa enkomerero ennungi okukingiriza enkomerero embi teriyo kyabbeeyi nga Allah kuwa enkomerero ennungi kubanga ensi ffenna tugenda gifundikira naye ekyebbeeyi ekirimu kuvaamu na nkomerero ki nungi teriyo atajja kufundikira wabula baganda bange kyetuba tweraliikirira su'alullah kusaba Allah ayyaruzukuna husnul khatima Allah tuwe enkomerero ki ennungi kyabbeeyi basiraamu Allah kuwa enkomerero ennungi abamu bamanyi nti okubawa enkomerero ennungi kufana kaladi mu ngalo kufana kaladi mu bulago hadhi laisat husnul khatima husnul khatima okusaba Allah kuwa enkomerero ennungi anta muta wa anta ala tawhid wa anta tashhadu an la ilaha illallah kwe kufanga tawhid akulimu kwe kufanga okakasa teri asinzibwa mbutufu okujja kwa Allah hadhihi ya husnul khatima teriyo basamizi balina buladi kati ogamba oti anti husnul khatima yajange yafa bulungi yafana akaladi fa husnul khatima anta muta ala tawhid kufira ku tawhid ala sunnatul mustafa nofira kunjigiriza ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nebo nolo za kaladi kitato ya fabulunji ya fana kaladi la enkomerere nunji si kufana kaladi kubanga naba samize bakakola ki bakakwata naba tasala bakalina sibo kiri obasanga babusibe ne muki ne mu moto kaninga tasala ninga alina kaladi mu moto ka kati tulowoze nyo baganda banga basilamu nabi sallallahu alaihi wasallam yatukubiriza nyo okulaba nga tusaba Allah na dalo kutuwe nkomerere ki ennungi dua o yaumul juma mu biseera biteekeddwa okusabiramu bituyitirira bitulina okuyitiriza okusabiramu nnyo olunaku olw'ejjuma na dalo omusiraamu ng'agoberedde sunna ezikolebwa mu lunaku olw'ejjuma n'anaaba olunaaba olw'obusiraamu n'akeera ku masjid nasalira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasoma suratul kahfi fi yawmil juma nateba kasera kebe ke kalwa ke kabera wa ba'da salatul asri yawmil juma fayad'u Allah nasaba Allah mukasera ku pake njuba ruigwa gukastofu na kasera ba'da salatul asri yawmil juma obufunye musawa obadde kasatu badde kabiri ngenjuba tenna bakugwa kabla salati al-maghrib nga maghrib tenna bakuyingirawo no wanike emikono jo no bera ku buladi rubango baddo salira nabbi bo baddo saba qur'an no wanike emikono jeri allah no msaba allah kwankula yagamba nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti inna fil juma sa mujuma muli mwaka sera nabi yakaita kasera tayajiita sawa kasera kawa katono la yuwafikuha abdun muslim omuddu omusiraamu tasobola kateeba ne bakamuteebesa tuli fenna wa huwa qaimun yusalli kamusanze abadde ayimiridde nga asaala yasalu llahu taala shay'an nga alina kyasaba Allah mu kaseera ako illa a'taahu Allahu iyyah okujja ko nga kyabadde asaba Allah Allah akikola ki akimuwa mulimu akaseera amanyi bakubaganye kaseera ki ne baga akabeerawo baada salatu lasri yaumul juma muyitirize nnyo kakozesa abantu baano ne bajja mu juma biba biwedde ze ndabye ensi z'abasiraamu olunaku olw'ejjuma naddala e makka ne madiina n'abantu abategera obusiraamu hatta nabalaba ne dubayi kasita swala ya asiri eggwa bayingira mu masijidi ng'ate abaze okusaala ejjuma
asoma Kulani, asali dan nabi awanise mikono enjube egendo gwanga buli omwatu da atendereza Allah naye atefe wano uluna abantu bensinga okwewunya muhabatuula ku mizikiti uli ku benchi uli ku masjidi kwenye ninga tusobodde wadde okuwanikako ku mikono wadde okuyingira ku masjidi kabiri wigayirire ku Allah wabula nosiba ku bikopo bya buji ne buwungera n'obuji njuba negunwa ku lwejjuma nga muli mulwali na katogo na buji doza baganda kye bava baganda okulinaana ennyanja sikulira ni abantu bawangalira ku masjidi nga bali bweru banyumya bali mulwali bali ku buji katogo naye abasajja besoggo muzikiti baada satula asri ngoloza bazze kuyimirizaawo juma baagala kuteba kaki kaseera ako wayi dakika tristi abiri kali wayi dakika kumi akalu shei dakika kumi enjube egwe oliko Allah kali wonna wo oli niwo batoyingidde masjidi ku mulimu woli oyolekereke kibla osabe ku Allah omwegeyirire Allah enjuba egwe ngoli ku Allah naye enjuba negwa tosalidde nabbi tolese kwa zikari tosomye ku Qur'ani tosabidde mu Allah subhanahu wa ta'ala bannange olunaku lw'ejjuma luli mu akaseera akebbe yakomukisa nga akaseera ako sikalala kabeerawo oluvannyuma lwa swala ya asri mukakozesenga nnyo mukenyagiremu okasabiramu Allah edduwa oli mukyala waka kozesa ekiseera ekyo tuula mu nyumba ya bote benkere ku musaalo owanike ku mikono wegayirire Allah naye abantu babeera ku buzannyo juba negwa bintu bitabiteeka ndowooza mugundi mu nkola kubiteekako mwoyo naye tuteekeyo ebintu tubeere ne time table kututambulira nti ero lwa juma saa bwezti nja kubeerako wano nja kubeera mu adhikaali enjuba egwe nga ndi ku buki ndi ku bulaadi bannaye ekigambo kya bbeeyi weemanyiza okubeera n'ebintu by'eddiini nga bye bikufuga saa zinakuba ku musaalo saa bwe zinakuba mu Kulaani saa zinakuba nga mpanisa emikono eri Allah naye ebintu bingi bituyitako ne tutabigobololamu ate nga tuli nabyo obusiraamu bwabitwanguyirize kubanga tebagaye nti olunaku luno olw'ejjuma saba naye nabbi yagaa nti inna fil juma la saa mu lunaku lw'ejjuma mulimu akaseera kaseera ako katono amanyi ne bakannyonnyola ke kabeerawo baada salatu l asiri ng'enjuba tennakola ki tennagwa gwe katebe wanike emikono onawo oba oliyimirirako samweya wanike ku mikono wegayirire Allah subhanahu wa ta'ala biidhinillah Allah ajja kukola ki ajja kwanukula okusabako biidhinillah ekiseera ekirala adduwa udduburu salawaati lmaktubaat omuntu okusaba dduburu salawaati lmaktubaat ng'anaatera okufundikira eswala ali ku tahiyaatu amaze okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam kati ekiseera ekyo nga tonnaba kusaza salaamu kyebayita dduburu salawaati lmaktubaat ng'onootera okufundikira eswala nga tonnaba kusaza salaamu ekifo ekyo kyanukulirwamu nnyo edduwa oba ntegerekisa ekifo ekyo kyanukulirwamu nnyo ki dduburu salawaati lmaktubaat ekigambo ekituufu kyekibeerawo kabula salaamu nga tonnaba kusaza salaamu nga tonnaba kusaza ki salaamu tukikozese nnyo hadisi eri mu Tirmidhi hadisi ya Abi Umama nabbi sallallahu alaihi wasallam baamubuuza nti ayi dduwa asma dduwa ki ddala esinga okwanukulwa mu maaso ga Allah Allah gy'ayanukula ennyo qaala jawfu llaili lakhir mu matumbi budde n'agaawa dduburu salawaati lmaktubaat n'omuntu ng'afundikira eswala ey'obwetteeka dduburu salawaati lmaktubaat muyitirizenga nnyo okusabirawaawo nga tonnaba kusaza salaamu sabirawo nnyo edduwa ez'enjawulo nabbi yatuuka n'oga nti buli omu alonda edduwa alonda edduwa emwanguyira agisabe kubanga kaseera kaaki kabbeeyi kanunukulirwamu ki edduwa buli wookasabiramu eri Allah subhanahu wa ta'ala Allah yanukula okusaba kwo
Kivula nabi ya gamba Ma'adh ibn Jabali. Na mga mfalata daana dubra kulli sala. Tugezanga nureka. Natuna baku saza salamu kugamba bigamba binu. Allahumma inni ala dhikrik. Wa shukurik. Wa husna ibadatik. Ibi gamba ibi nabi ya bikubiriza Ma'adh. Abi yogeri nga dubra kulli sala. Nga afundi kilachi. Sala. Nuri nsonga yu wa siramu. Ebife ebyo tubiganyulwemu mu kubeera nga tubinoonyezaamu edduwa zaffe ezaanukulwa kubanga Allah yasukkulumya ebife ebirala ku birala n'asukkulumya ebiseera ebirala ku binne waabyo nga bwe yasukkulumya ennaku ku ndala ng'era bw'asukkulumya emyezi ku myezi emiki emirala kati n'ebiseera bino bye tuzze twogera ebisabiramu edduwa tubyeyambise mu kubinoonyezaamu edduwa ezaanukulwa. Ekifo ekirala kye njagala la tubeere nga tutunuulira addua inda likaa'il adu. Muntu bw'asanga omulabe kirungi asabe eddua. Hadisi ya Sahal ibn Sa'di radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam yaganti thinatani la turaddani. Eddua z'abantu baabika bibiri teziddizibwayo tulifena naye mu ddua ze yayogera mwimuli eddua omuntu nga asinkanye omuki omulabe mulabe nga ki ba omuntu ayinza ogaani n'omulabe wange musajja oyo tanjagala mulirwana anjigganya mutemu muntu omulabe mulabe w'obusiraamu tegerex sabirawo nnyo ki sabirawo nnyo edduwa tuli fena ne mu kiseera eky'okwaziina nga bamaze okwaziina nabi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti omuntu bw'awulira okwaziina n'afuna wuzu n'agirongoosa bulungi n'agaa nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan allahumma ja'alni min attawabina wa ja'alani allah gulawo emiryango gyejjana omunaana amuggulirawo bagikuggulira ekyo kikola ddi kikola omuntu nga yakawulira okwaziina n'aleeta ebigambo ebyo n'asabirawo edduwa ebeera yakaseera nga adhaani yakaggwa n'ofuna wuzu nogamba nti ashhadu an la ilaha illallah tuli fena ng'edduwa bwe tugimanyi n'obeera nga osaba allah subhanahu wataala kubanga allah akuggulayo emiryango gyejjana gyonna edduwa yonna gy'osaba eri direct okubeera nga allah agikola ki ajyanukula tuli fena n'olw'ensonga eyo tuyitirize okukozesa ebifo ebyo ebimu twabinyonnyola omulundi ogwayita njagala ŋŋende ku makubo al wasail amakubo ge tuyitamu okusaba allah amakubo ge tuyitamu okusaba allah allah ategeeza mu qurani ekitiibwa noza suratul maid ya ayu allazina amanu abange mmwe abakkiriza ttakullah muti allah wabtagu ilaihi lwasiila munoonyeeri allah amakubo agabatuusa gyali njagala tutunulira amakubo ge tuyitamu okusaba allah abasiraamu tetumanyi makubo mwe tuyita kusaba allah osanga abantu nga bakola ebintu ebikyamu bingi nga baagala kwegayirira allah naye nga bayita mu makubo ghairu shariya agatali gabuki agatali ga busiraamu mpozi nga sinaba kutuuka ku makubo ago nekino njagala mbeere nga nkikiryalyenga bulungi ku dduwa kwe kusaba oluvannyuma lw'esswala ez'obwetteeka okusaba allah subhanahu wataala baada salawaati almafruda oluvannyuma lw'esswala ez'obwetteeka amurun mashruu kikkirizibwa baada aladhikaari oluvannyuma lw'okuleeta adhikaari fahatha amru mustahab kyagalibwa walakin wabula bino tobikola ekisookera ddala
adua uljamai edume edwe yachi yawam raful aswat okusitula amachi amaluboozi ekyokubiri kyokusatu raful yadain okuwanika emichi emikono nabi sallallahu alaihi wasallam atiyalabu ako ngawanise emikono oluvannyuma lw'eswala ez'obwetteeka teyawanikanga mikono wabula obumaze okuleeta adhikari okukkirizibwa okwesabira n'okusabira abasiraamu ne bazadde bo okukkirizibwa fi nafsik gwe kennyini wabula towanika miki mikono era tositula maki maloboozi era tuleeta dduwa ya waki yawamu hadha amru mashru naye bwe kiba mu swala eza sunna okkirizibwa okusaba ng'owanise emiki ng'owanise emikono era abasiraamu ensobi gye bakola kwe kumala okusaba edduwa neyeesiimula omubiri maze okuwanika bw'ati emikono olwo njogera ku swala eza sunna maze okuwanika bw'ati emikono asabye n'amala neyeesiimula omubiri hatha lam yaridu ani nabiyi sallallahu alaihi wasallam kyo tekyava ku nabbi nti bwato bwe yakolanga wabula ekyamuggibwako nabbi ng'agenda kwebaka bwe yasomanga mawudhatain essuula emmeka ebbiri kul audhu rabbi lfalaq kul audhu rabbi nnas ng'afujja obulusu mu bibatu bye neyeesiimula omubiri naye njogera ku dduwa eno ey'oluvannyuma lw'esswala owanise emikono oluvannyuma lw'esswala eya sunna abamu ogenda omulaba yeesiimula omubiri gwonna ndowooza ekyo kiyingiramu n'okusiimula mu kiki mu kyenyi mu maaso oli amala bw'atyo okusaba neyeesiimula mu kyenyi alhamdulillahi rabbil alamin alhadith alwarid hadisi eyayogera ku ekyo ibunu lqayim aljawziya yaginafuya nagandi fahuwa hadithun daif hadithi ya anas bin malik sintuufu ey'okumala edduwa n'osiimula mu kiki mu kyenyi tekirina kakwate na dduwa n'olw'ensonga eyo bw'oba osabye tewaliyo obwetaavu bwakwesiimula muki mubiri okujjako ng'ogenda kwebaka nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yasomanga kul audhu rabbi lfalaq ne kul audhu rabbi nnas yafujjanga obulusu obutonotono mu bibatu bye neyeesiimula omuki omubiri naye ku dduwa eya bulijjo okusaba obusabi tewaliwo obujulizi bwakwesiimula muki mukono nga bwengai nti era nabbi ku swala ez'obwetteeka teyawanikanga miki mikono wabula osobola okutuulaawo ng'omaze okuleeta adhikaali n'osaba tegerekisi neweesabira n'okola ki neweesabira njagala tugende ku makubo allah ategeeza mu qur'aani ey'ekitiibwa ti ya ayuha allazina amanu abange mu abaki abakkiriza ttakullah mutye allah wabtagu ilaihi lwasiila munoonye eri allah amaki makubo makubo kimwe tuyita okusaba allah ekkubo erisookera ddala asmaullahi lhusna kwe kukozesa amannya ga allah amalungi walillahi lasmai lhusna allah yalina amannya amalungi fad'uuhu biha mumusabise nago bw'oba okozesa erinnya lya allah okulisabisa amannya ga allah nga tugasabisa tetugasomanga bulaadi oba ntegerekisa abamu wetugamba okusabisa amannya ga allah gonna agawulula n'agakubawo nga bw'ataddeko n'okugamba jalla jalaalu arrahman jalla jalaalu arrahim jalla jalaalu almaliku jalla jalaalu alkudus jalla jalaalu assalaam la eyo si yensabisa yaago entuufu bane tuli mu kuyiga saagala ogee nti jajja wange mukyalo we yali ng'akola eno eddiini si yajajjaawo kubanga bamwogera noyogera bwe naga mwalimu waffe mukyalo bwato bwakola ino diini si ya mwalimu ni diini ya allah yagitumako omubaka mulamba atuyigirize ekolebwa etya so wejjeemu amampa ati
nebyo byakulemeramu otegeera obusiraamu. Kyengo ngambye nti nabbi bwatu bwe yakola n'alisirise. Niye okuga nti nabbi bwatu si bwe yakola, kubanga abamu amagezi gakubuuza jala jalalu kibi si kibi, naye awo si bwe kikola ki. Ibi obusiraamu bwe batyo si babutunuulira, buli nagwe nikabi kyakakirimu tebatunuulira bwe bityo. Olina otunuulira omubaka yakola atya, kubanga naye yali alina obusobozi obukyogera n'atakikola ki. Talina kalungi ke yalaba n'atakatubuulira, era talina kabi ke yalaba n'atakatwewaza. Kale mu makubo mwe tuyitanga tusaba Allah, duaullahi bi asmaihi lhusna, kwe kumusaba Allah nga tuyita mumannya ge amalungi. Naye amannya go gayitamu tetugateekawo lumunga bulaadi, wabula olonda erinnya lya Allah okusinziira ku kyetaago kyo amakulu agalirimu. Ekyokulabirako, obwavu bukutusumbuwa, mumannya ga Allah, Allah yagaggawaza, ng'onoonya linnya ki erya Allah ery'obugagga, oga nti alghaniyu, ye muki arrazzaaku, yakola ki yagabirira, alfattahu yakola ki yaggulawo. Oba ntegerekisa kakati ng'okwata erinnya eryo ng'olimusabisa ng'omuga nti ya fattah iftah li abwaaba rizqika, wange gwe Allah ggulawo, kusaba onzigulirewo emiryango gy'ebyenfuna. Ya ghaniyu, owange gwe omugagga, aghnini min fadlik, gaggawaza mbirungi byo. Eidha okulisoosa oba okulisembyayo, olisoosa otya nga bwe njogedde nti ya ghaniyu, n'omukoola kusaba ongaggawaze, oba okugamba nti ayi Allah ngaggawaza, fa innaka anta alghaniyu, gwe muki gwe mugagga. Are you with me? Erinnya lya Allah olisabisa okusinziira ku kyetaago kyosaba, kubanga amannya ga Allah ago getumanyi ekyenda mu omwenda getumanyiiko. Mulimu amannya nga ga busungu, nga gaki ga busungu, kyokka ate oyagala Allah kukola ki, kukola ki, kusaasira, kati ate okozeseza ery'obusungu nalyo litaddewo. Waliwo omuntu gosobola okuteena n'ebitendo ebyo ebyobukambwe ng'ate bwomuwana ekisa, oli mukodo nnyo naye ogaba gyekiri ekyo. Kakati Allah bwoba oyagala kusaasira ye Rahman, bwoba oyagala kumwenenyeza ya Tawwab tubu alayya, ya Tawwab tubu alayya, ayi Allah kkiriza okwenenya kwange. Oba ntegere kisa basiraamu, oyagala Allah kuwa ya Wahab, osinziira ku makulu agali mu linnya lye. Kyova olaba tulina obwetaavu obututegeeza okumanya amannya ga Allah gano gategeeza ki. Ya hasib allahumma hasibni hisaban yasira, saba ayi Allah mbala olubala nga lwangu olutagenda kunkaluubiriza kundeeta ntuuyo ku kiyama, kunkebera kana na kaki n'akataano. Kubanga nga Allah yakukebedde ako ketuyita akana n'akataano mu Luganda mwinanoga nti Allah ndaga bulazi wali muliro, kuba okulaga obulazi nti jjukira kino nakikusongeramu, naga jjukira kino nakuleeta nga olaba ukikola, oba okyali ku ekyo nakulaga ekirala, biba tebikuweddeeko. Jjukira lwatunuulira omukyala ataliwo, oba okyali ku ekyo nakuleetera okubba, oba okyali ku ekyo nakuleetera okulimba. Kakati okusaba Allah okubala olubala yasiira, olutunulamu obutunuzi bintu byonna nga bw'ofuna mu lipooti,
Yoga na yese cho ndo walito tegera bulunyi na yola bo kutu echo kubidi. Kale gena mpifo. Njegerex. Ni yoga anti. Mafi ono wafinye mumeke. Nambe nani ya jitu usiza. Ndetera wano. Fumulenu wajijewa. Na asoka kuzamu. Yaga science sila babulunji. Inambe ino wajikozuti, angukoluti ya boti. Nzirida mpepeni. Obato tu yanyi? Kakati tusabe Allah. Ayu hasibana hisaban. Atubaloru baloruchi. Iramu duwaza nabi sallallahu alayhi wa sallam. Zayasaba angenyo na dalamu salatul witiri. Yasabi sanga nyedweyo. Allahumma hasibuni hisaban yasira. Allah kusabu mbaloru baloru weufu. Baloruchi? Oluwalolo oluwefu lulutali munagenda kulaga mazambi go tukiyama gonyaka lokube mwe kifananyi fena tukunganye kukiyama abantu bakumanyi nti juma oli musajja musazo oli mweto waze togwa swala togwa muswachi sunna zikuli wanozo kazi kulabikako nibakuleta kukiyama Yotani kwa kutunuza mba silamu, vili mchala guwa yenda ko. Naba ntuibali teba manyi. Niba kutunuza mbuliaza amanya. Niba kutunuza mbulimba. Niba kutunuza mbuliaza amanya guwa kola kumuchala o. Nine maane baganti, kale ingi lachi. Ejana. Ogenda tofiri nze smolo. Naga hii, oyusi ya tusumesanga. Ha, lawa ba mukoze bweva tiyo. Rufiwe ya sume sa. Wani Allah tubaluru baluru wangu. Mutegede pointi yangu. Allah tubaluru baluru chi. Uru wangu. Waluwaba antunafibosu baluru gumira ku. Tuluwa nabagai tubalabali dina. Baso kende ku imamu wa fesevili. Bamukunyiza. Nuga. Ah. Keba kunyiza imamu. Rufi. Tegerex. Oboli ya wale somwa omumyuka we. Chechimu. Tobu zabuza wana ye. Batulagea wali. Niyo geno kulaba yahi. Wale somu sajia. Bamu tunude wa gaji. Chiguli gendi. Abdurrahmani gendi. Igundi gendi. Waka. Olaba gundi ya ise. Oh. Nange. Nenda kulachi. Ni sheikh waluwa abantu ngabagenda soka batumale mu amanyi mu baliro Mungu atunyweze atuyingize jana baleme tubala lubala luki luzibu kigambe ekyo bulwe nkirowozaako kinneralikiriza ebintu bingi kubanga abasiraamu waluwa ebintu bitutamanyi ninga tubalaba muli balungi Walue bintu bye mutatumanyiko nga mutulaba tuli balungi kungulu. Nina ba Allah bwa senga bitwanika mubaliru. Oga ah! Abo beba soseza muliru. Sheikh oba wedde mama. Mungu nsaba tuwe jana. Bye mutamanyi Allah aleme bitulaga kuluna ku lwakhira. Bulimu Allah mubikirire. Bulimu Allah mukole ki? Mubikiri. Kali baganda bange okuyita mumanyaga Allah amarunji dua Allah okusoma manyo okusaba Allah bi asmaihi namachi kwate linya lya Allah ngo tegeda makuru agalirimu disabise tulifena disabise kubanga amanyaga Allah buli linya lirina makuru agalirimu oyagala muntu for example muntu akuliaza amanyiza Alimede sentezo. Ngunu nyiri nyiri ya ali riobu kasi. Kumukulu mge ya kaharu. Gwe mkasi. Sabu mkakiro mudono siraji. Ampe sentezo angi. Uruita muli nyiri sani echo. Neyato ya gala. Allah kuga gawaza ato mugandi ya kaharu. Gwe mkasi. Ya muntakim. Gose vivone lezo kubantu. Uru ya gala ataku weriziki. Kala chiba tichikola makuru tutegera makuru agali manya gani manyaga Allah subhanahu wa ta'ala kusinzira kubudde awe njo kutandikira mulundi ogujja
tugenda kutandika ekitundu ekigamba nti alwasailu fi du'a, amakubo mutuyita mu kusaba Allah. Tulabye kubo erisooka, du'a Allahi bi asma'ihi. Tugenda tunuulira ebintu bingi. Okusaba omusajja omulongoofu okusabirako eri Allah, okusaba Allah ng'okozesa emirimu gyo emirungi gwe gy'okola, olinayo omulimu omulungi gw'osobola okwanjula mu maaso ga Allah, nga ye gundi yo, ye password yo ekujje mu buzibu. Ebyo nabyo twagala otunuulira omulundi ogukola ki, oguddako biidhina. Tutunuulira amakubo ago nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatunyonyola mu Qur'ani, owekitiibwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atunyonyola, abamanyi ne batutemeratemera amakubo ago. Mtu olina okubanga alinayo password gyayanjula eri Allah, nga nawe ddala weekakasa, naye ggwe olinayo password gy'osobola okwanjula eri Allah n'ogamba nti ayi Allah, kino nsobola okukimuteerawo ne nkimusabisa, nakikola ku lulwe, tuli fena, ne nkyanjula Allah n'anta mu buzibu bwe ndimu, nga ye password gy'ogenda okukozesa ogirina ngirina. Osajja abaali mu mpuku baalina password, ni buli omu akubemu akaseera nti mulimu ki gwe nnina gwe nsobola okwanjula eri Allah nga nagukola ddala ku lulwe, khalisatan liwajihi, nga tegulimu kantu konna, nali nnoonya Allah kunsiima, kyo ne nkikola. Kale ebyo tugenda okutunuulira omulundi ogujja. Kye njagala okusembyayo kye saayogeddeko nakyo kyanukuza nnyo edduwa zaffe, shurubu ma'u zamzam, okunywa amazzi gaki ga zamzam. Nabbi yagamba nti ma'u zamzam ma'u mubarak, mazzi ga zamzam mazzi ga muki, ga mukisa, kyoganyweredde Allah kyakuwa. Bwobanga ofunye chansi n'ogafuna muganywe, musabireko nnyo Allah edduwa. Abamu bagayita rukuya, iyo si rukuya, iyo zamzam mazzi ga mukisa. Mikisa gyagwo bw'oyagala ogimanya, saba Allah akutuuseeko e Makka ne Madina, otegere nti mazzi ga muki, ga mukisa. Ensi bw'eti efaanana bw'eti enkalu, okubanga amazzi ago buli omu asena nga tegakalira, nga banywa bunywi, kitegeeza emikisa gyago. So bw'obanga ofunye chansi n'ogafuna, omuntu ng'agakuwadde ganywe, oba w'oba ogeefunidde gakozese, lwakuba abantu bawana abamu agenda ate n'aleeta zamzam ate n'atabikamu ebidomola by'oluzzi, agaguza abantu agusi zamzam. Zamzam alina okubanga zamzam, totabikira bantu mazzi ga ku luzzi ga ku tap, totandika okugabaguza. Ntegerekisa obalimbalimba nti zamzam oyagala sente, ate abantu abamu agenda n'ava e Makka n'aleeta zamzam buli amukyalira n'amuwa akantu bwe kati, nga ne ku lulimi tekagenda, genywere nimfu nakuwa akantu nga ni tuwulidde oba kagenze ne mumiro mazzi ga bbeeyi ago, nakuwako ngaak'omwana ganywako ninga ne mumiro, tekakola ki, tekatuuse. So abantu emba mbawa zamzam, mumuwa omuntu anywe zamzam, tegerekisa. Kale saba Allah subhanahu wa ta'ala atusobozese atutuuse Makka ne Madina, atuwe obulungi obuliyo. Sembyayo ekibagamba nti essomero lyaffe liri openi, tuwandiika abaana erya Salif Islamic Day and Boarding Primary School MPG Buzz. Ssomero wetuli tubeerawo 24/7. Muleete abaana bammwe okuviira ddala ku kibiina ekisooka paka ku kisembayo, n'abaagala okukwata Qur'ani naddala abaana bamaze eky'omusanvu sinifu, mubaleete tubawandiise, mubaleete tubalejisitalinge, era mujje mumanye ebikwatagana ku ssomero eryo n'ebisingawo. Akuba abasiraamu omuze gwe tulina kwe kusuubira nti ebyobusiraamu biteekeddwa kuba byabuki, byabwerere, si byabwerere. Baana balya, somesa babasomesa, obeeramu n'ekisa naawe, beera n'ekisa, beera n'ekiki, n'ekisa. N'olw'ensonga eyo tujje tukwataganire wamu, tulabe nga abaana baffe basoma biidhinillah. So si mu mbeera yakulemesa, wabula mu mbeera buli omu yakulumirirwaki munne biidhinillah.
tusabe nnyo Allah atuwe sente kubanga ziyimiriddeko ebintu bingi mu byoba teweerabira kusaba Allah kugaziize mbyenfuna ekyo kisabe nnyo bw'oba osobola kuzikola zikole na maanyi ziteekemu amaanyi naye wunya abaana abawala Allah bawadde chance ne bagenda ne bakola sente ne bazitona mu basajja musajja n'amulyako obukadde 8 obukadde 9 akwana musajja amwetega ani sente tekoleka okugifuna bw'oti si kyangu naye okugendako kyangu era olutalo abagagga lwe balina oluvannyuma lw'okufuna sente kwe kuzikuuma ni neewunya abantu abazifuna bwe bati ne bazijajame bati n'azitegaatega abasajja n'atona n'akola ki Allah akuwadde chance ogenza okubya ekyeyo koleramu sente z'ebyomugaso weereramu abaana bo basome yambiramu bazadde bo yamba emirimu gy'obuki gy'obusiraamu kubanga sente ziyimiriddeko ebintu bingi n'ebino bye twagala okuweerera abaana baffe sente sente bana ekikulu amaka gaffe gadobonkanye lwakubulwamu ki sente era neewunya abakyala abasaba edduwa oli n'abeerawo omukyala ng'asaba edduwa nsaba Allah ampe omusajja alina sente edduwa bwetyo siwe yalibadde saba Allah kuwa omusajja agaba sente so saalina naye bwoba saba alina saba Allah kuwa omusajja agaba ki kubanga bw'aba nazo nga tazikugabira ofuna muki njagala nfumbira omusajja nga alina sente gamba nsaba nfumbira omusajja nga agaba ki kubanga ne bw'aba akuwa ebitaano ng'akuwa enkumi ezi mulimu abasajja nga tavaako sente nga n'ebitaano akubuuza ebibuuzo abyagalako countability omunnyonnyole sukaali agula sente meka ennaku zino sente zenaku wadde zagenze ziti lwaki oyonoona sente zange naye saba Allah akuwa omusajja agaba ku ki so saalina ki ate n'abo abakyala Allah bawadde ku sente kubanga abakyala omulembe guno balina sente muwekera ne kubami bamwe omulabo omusajja talina gwo musinza ku byaki muwe lwakuba babatyo bawa ate oyo babawa muwasambalala n'ogenda n'owasa mukyala mu sente zaakuwadde n'akuwa obukadde bwe busatu naga swaibu wenunule ate n'owowa n'owowa buwoyi kyobula ate baba waninga abakyala abo balina ki balina sente era ku mulembe guno batusinza sente Allah baziwadde ne batyo zibawa ozibateekamu akuteekamu owo wabbali akuteekamu ozirya nabalala so senga azikuteekamu n'oyongera nkulaakulana n'alabanga ovuddeyo oyongera kusitukama ki naye ate gwe n'akuwa n'owowa n'obadala agenda okulaba opapadde nabalala uyo muli ku chips chicken naga nonina ki kino so nga abakyala abo balina ku sente tegerekisa kale nabo baba bafunye ku sente nga zisinga ku z'abaami baabwe babatonereko so si kubabba bubbi wabula okubawa oluwo olw'omukwano olw'okulumirirwa mulimu abakyala nga alumirirwa omusajja aga bba wange talina omulimu teguliimu ki n'ayongeramu mu kapito osobole okuweerera abaana bo wallahi teriiyo kiswaza mukyala kuziga nti tolina sente nimunnakyalako mu maka naswala mukyala yampita nga simanyi kyampitidde nangabula bulungi ne tulya tulya n'omwami w'enkoko ennungi ebintu ebisava ebyokulya ne tumaliriza okulya nange ekyakuyisiza okimanyi konza ha nange ono ye mwami wange bino byonna byolabye wanaawaka talinaako neki wallahi billah talinaako neki sente zange njagala omubuulirire akole natunuulira omusajja
wallahi yankwase nnaku natunula nenga ya rabbi twachi nzize kwana uliranga nza ulire ensonyi ndimo mulaba musajja mujimu omubiri tulya walinga manyi ya bimpa de yanga Allah saba Allah tugabirire Allah tugabirire Allah tugabirire bane basajja banange Allah abawe sente abakyala batuwebula nnyo kati tulina saba Allah tugabirire سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana balisibwa bulungi security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde essomero lisangibwa Boza mu Mpigi district okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Boza ku 0730 324 64 oba 0732 324 64 Salfa Islamic Day and Boarding Primary School Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana balisibwa bulungi security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde essomero lisangibwa Boza mu Mpigi district okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Boza ku 0730 324 64 oba 0732 324